Nate mbakulisiza nyo mukumula moko yaka tweyungako tuchali mu program ekitiibwa kya Buganda era nga tutunulira entandikwa kuba ensibuko y'ebika byaffe mu Buganda kwatuddawo mu ddiiro lyo olina ekika kye weddira nsawo tuule entende tubeere nga tukikusunsulira omanye kyajja kitya oliko ebyo ebika binnansangwa oba oli ku bino ebyajja obuzi so byebyebika ebitaano byetuja binnansangwa aha byebyo kakati obadde okyangama ku kika ky'enkima ekyava ebunyolo kijja kitya kati Karemera mutabani wa Chwanabaka Sekabaka w'okubiri mu biseera bino ebya Kabaka Kintu not nti Kintu tetubuyita Sekabaka iraba Kabaka babiri Basekabaka babiri baamulabako after that okay. Na Kibinge yamulaba ng'agenda okulwana okufuna Kibuko mu Mbale ne Mawanda n'amulaba so they we believe ateko kubayo kati eyamuddira mu bigere Chwanabaka mutabani we mutabani wa Chwanabaka Karemera ng'amugoberera Chwananyiga nga mutabani wange mutwale Bunyoro abeere ne Bunyi kati Bunyoro gye bagamba ekifo kiri wano Kibuga wakirina n'erinnya kiriawo na kirabo kakati bwe bamutwalayo n'asangayo mukyala wa Bunyi omukama wa Kabalega omukyala oli yakula nagenda Bunyoro ne bamumbuulira mu bwongo bwange ng'alinga bano abagenda okwetaba mu mpaka eza Miss Cave bwatyo wanyana bwe yali Karemera mu butuufu nekiyitirira ne bazaala omwana bwe bazaala omwana Bunyi n'akitegeera mu bujoozi obwo ng'agenda kufumita bombi ne wavaawo omusajja ow'enkima n'agamba nti omuvubuka oyo tomutta naye nga mu Bayibuli Moses muteeke mu mazzi bwati omuto ekigonya zijja mulya kati nadduka eri n'amugjayo bebab'enkima kyekyo lwaki babayita bannakazadde ekika ky'enkima kikulu nnyo naddala bwe kyakola ebyafaayo ebyokuzaawo olulyo olulangira kubanga ojjukira mu bufunze ojjukira nti Kabaka Kato Kintu yabula bubuzi ate n'omwana we Chwanabaka ow'olubereberye naye yabula bubuzi atujjukira nti Chwanabaka naye yali azadde omwana omukalemeera kati Karemera oyo bwe yamanya nti jjajjawe Kato Kintu yabula bubuzi n'atandika ng'okuuma jjajjaawe ono kitaawe Chwanabaka okuba n'etatuusibwako bulabe kale nno Chwanabaka bwe yalaba ng'omwana ono amulondoola nnyo n'okumulunda n'alowooza nti oba yagala mufumita ffumu atwale Obwakabaka n'amuwayiriza omusango yayita Katikkiro we ne bamuwayiriza omusango nti aganziza muka Katikkiro ne bamusalira omusango okumusinga n'aba nti asalira okugenda okupakasa olufuubaanya okwekomawo okuliwa ate nga Bunyoro ebiseera we yali ensengagga ng'eyina ebbumba eddungi eyina ebyuma eyina omunnyo n'ebirala kale nno ne bakwata abataka n'abantu okuva mu bika eby'enjawulo olw'okubona omulangira n'abamuwerekera okugenda Bunyoro okupakasa naye nno we yatuuka e Bunyoro yasuzibwa mu lubiri lwa Winyi Kabaka we Bunyoro ebiseera ebyo olubiri lwa Winyi omwalimu omuzaana Wanyana ate omusango gwamuwayirize bwene Buganda yaguddiza Bunyoro kakati Wanyana n'afuna ettu lya mugema naye nno bwe yalifuna Wanyana n'atya nnyo n'amanya nti Winyi agenda kumutta nejjukira Abaganda ebyeyo tebitandise leero baalingayo e Bunyoro eyo nga bakola emirimu egy'enjawulo naye waliyo ne Mulegeya yazaala Katumba baali Bunyoro eyo kati Katumba yali akola emirimu mingi yali mubumbi n'emirimu emirala naye ng'okusinga ennyo yali muwabuzi wa Kabaka wa Bunyoro mu bigambo ebyo eby'ekinnansi ab'enkima abo bakatumba wamala abayibo bakulu nnyo kubanga bayamba Buganda tebintu bino ebya Kabaka tebirina kukoma ne tuzaala Kimera era okuva olwo Abaganda bwe beetegereza obulungi balungiko Omuganda omutuufu owedda yali musajja wawuuma emba zonna zivuddeyo bwezi tetwali basajja balungi nnyo naye Abanyoro bano bwe bajja kubanga Kimera yajja n'ebika bingi nedda si bonna si bonna mwava mu Kimera
Ah, sife na waluwa abasa. Kati ito inza gama nti abaganda banyoro. Amina abe mamba banyoro. Kumanga fetuwa travel no Kenya. Awangambe dana abe nchima banyoro. Abe nchima bona. Bona. Bava banyoro. Bona. Bava banyoro. Ngabazi bawelekira. Atete bajaboka. Na ne wanyana. Na masole. Ya soko kukosa title na masole. Kumanga yali atuzalira. Sekabaka chimera nabo abensene ne bonna yot bonna abansene nabo bonna bava bava wa omulunja ali kubukira ebikabiringa 10 nokusoba ebyajja ne chimera byonna bava abunyoro omanyi ebikabya fe babitondawo ngabina emirimo ejenkizo ya ebyakolanga eliya saba sajja kabaka akurubika bikabana bakolanga milimo chi ebikabya abasako ebintu byanjawulo nako ziri nga tewali ki mutaka kati ngo mukuru w'ekika ne bwoba toyina sente ekitiibwa ky'amaanyi nnyo kikumala bumazi ekitiibwa kyoyina wali wadde oli mukasiisiranga banno kasita abantu bajjawo ne bakuleetera embuzi emibiri naye kati ebintu bikyuse normale no life kati emirimu gyo gyaliwo kabaka yagabanga emirimu nti kati mwe bawesi mwe katingana kugambye fe bagabu nga Royal Navy waliwo abolugave boba kuba ngoma waliwo bakasujja bengeye waliwo abasamirira lubale mukasa buli kugamba buli omu aina omulimu gwe mu lubiri but that was then then today eyo system cha kwenkana tekyasoboka lwaki kabaka tachabera nabakazi 10 mwana mu lubiri nga sekabaka suna hey, sekabaka suno baya ina 10 abiri mu mnana mu lubiri official nga bawasiza babe official kati nga baina yo nabalala lunana abali ene bali bali singa sekabaka suna ye president wa Uganda kati singa bonna budget ya fe balabirira babe officially 800 concubines, 148 wives. Olida. Kati ebintu bikyusemu today. Nti you need to have what? Ngabola bomukulembezi w'eggwanga n'omukulu w'ekikabwa akola ki? Yaba akulira abantu abo abeddira omuziro guli abava abagwa mu kikeekyo. Mu kanyomero kaffe akamawulire agaffe Mengo tugenda kutusako ebyabadde Dubai nga maama n'abagereka abakyaliddeko ate n'okwetaba mu mikolo gy'essaza lino okuweza omwaka gye buvuddeko Ssaabasajja Kabaka yatongoza essaza lino okulyongera kwago agaaliwo nlyegatta ku ly'omu Amerika era nga gonna galina abagakulira mu bitundu ebyo mpozi nga bw'olaba wano nti Kaggo yakulira erya Kyaddondo, Ssekiboobo n'akulira erya Kyaggwe n'amalala. Maama n'abagereka yasanyuse olw'empisa n'obuwangwa ebyayoleseddwa abantu ba Ssaabasajja e Dubai era omukolo bwe guti bwe gwatambudde. Culture allows us to learn and develop as people. It's a place in us that is so fundamental that it is important to, it is impossible to imagine a person or human society in the absence of culture. So it's not surprising, therefore, that through the years, culture has increasingly come to be seen as crucial to human development because it is our culture values which determine our goals and our sense of fulfillment. Often, when people leave their homes and travel to live in other places of the world, there's always a chance that they will encounter other cultures which may
be understood as superior to their own. We took it down with Fabiola, we went to Kenya, America, we went to Gereza, we went to Sangayo, even to Olusebi to Low Wallizanti, Dala Dala Vantubano, and Beraza was the singer new Ezewa Fe. We were one with Twebumu, two for Dala, very developed, never took up a culture down to reach what laws anti. Ebyaffe si birungi era n'olwekyo endowooza zaffe naddala bwe ziba nga tezikwatagana n'Abangereza oba n'Abamerika zijja kutulemesa okutambula oba zijja kutulemesa development. Munnabagereka Development Foundation gye natandikawo emyaka 19 emabega tulinamu programs ez'enjawulo era omwo mwe muli ne program emu yetukuze nnyo ennaku zino ey'obuntu bulamu. Omwogezi omu bw'abadde ayogera, omukungu Freeman abikoonyeeko, otakosezza kintu buntu bulamu, naye ng'ebigambo byonna byayogedde, byonna values za buntu bulamu. Empisa, obuvunaanyizibwa, obukozi, okubeera ow'amazima, ebyo byonna values za buntu bulamu. So Wuntubulam is the culture value system that guides all aspects of life. Kanko esi omukisa guno ate okubebaza okubeera nga mutwadde obudde okutwekuumirako kuba gye twatandikidde n'okutuuka olunaku olwaleero. Twatunuulira ebika byaffe mu Buganda. Ng'Abaganda kitukakatako buli omu okuuma ekika kye n'ebikikwatako byonna. Omutaka, obutaka, obulombolombo, emibala na buli kimu. Kubanga ye tuyita entikko ya Buganda, wano kumina Buganda ku ntikko. Tuchikuma tutya. Genda omukulu akuli ekika kyamwe omwebuuzeeko oba si kyekyo waliyo ababisoma nga omukulu ono bw'atugambye nti wemutuukira n'akubuli ekika kyo na buli kimu ebikikwatako. Sigenda kubeera nga nsingaawo olw'obufunda bw'obudde naye nkusuubiza nti wetukomye olunaku olwaleero we tujja okutandika ssabbiiti ejja Mukama Katonda yamubeezi. Sigadde nze Junior Sadat okusaka programu eno akuume atakuumira mpeera mubeere bulungi mwerabu.